Eno ye program omuntu wa bantu. Okubona ensigala okusoomoozebwa era kyeseerabira kyekigambo ky'engatto. Engatto yansoomooza nnyo, bwe twasoma nabo ebyo bakimanyi ng'abaana balowooza nti head prefect ayagala kumuva mabega. Nga wabagamba omuve mabega, lwaki omuve mabega? Kubanga bw'oba olinnya amadaala oli ayinza okulaba, nateekangamu ebipapula by'amata nga biyinza okuba bifulumye nga biringiza. Era olumu engatto eyo nagitwala okugitunga. Mwami wire yali atunga ngatto awo kataleke Mmengo. Nga naye buli waakuba empiso engatto eyulikananga nti engatto eno enenemuga teyinza kulema kuba nina okgenda okusoma ate nga erubiri tebasobola kukkiriza kusomera mu bigere. Nemugamba pulizo ino gitunga nangamba enemye laba buli wenkuba empiso wayulika buyulisi. So n'agenda mu kikutiya ky'engatto ndo zabaleka waawe engatto abantu n'afukumulamu engatto n'ajjamu engatto n'agimpa wegezeemu eyo. Ky'omusomuliro nagyegezaamu nentuka nangamba tambula genda. Nampe engatto era wire sigenda kumwerabira naye yanfaako mu lutalo lw'ekinaana awo nga mu mukaaga n'afa naye yanyamba nnyo. Sawa ziri ssatu program gyetuseemu muntu w'abantu nze Sanyu Robina Mweruka. Tukyeyongerayo n'ekitundu kyaffe ekyokusatu ne minisita wa ICT Nyombi Thembo ate nga ye honorable member of parliament owa Kasanda South. Agenda kuba ayongera okutunyonyola byonna byotategeera ku mulundi guli byonna agenda bituddamu honorable. Osibyeyo tya neno bulungi mirimu tyeyo gyetuli mugyebaleku namwebale owaye mulundi guli twali tutandise ebyobufuzi bino olwotandika bikakatamu ya ebyobufuzi tubiyingira nyingidde state council nga kyama anti bwe nafuuka youth secretary wa Lubaga olwo ngekyo kinfuula kansala omwaka gwa 1989 olwo nga ntuula ku kanso kanso eyo yabeeranga mu 99 ba executive okuba mu divisions 7 eza Kampala byden zaali 7 kubanga Makerere University nayo yavanga mu abantu 9 ne Kyambogo University nayo evaamu abantu 9 so nga kanso ekolebwa abantu 45. Olongo okizudde nti politics data game nga babyogera olwagwe nga data game tebikola naera sigiraba nko nti data game abantu bagifuula data in fact data minds ezifuula politics data game naye bw'oba oyagala kuzannya clean politics politics should be a clean game. Oli mu city council? City council tukoze ndi mu state council ndi mulerwe awamu n'okusomesa nkyasomesa naye lerwe netandika okuntwala ennyo nensigaza leerwe ne politics wange wa state council ne mubeeramu ebbanga eryo lyonna muleerwe ne bankuza bantuta okusoma Bradford bantuta okusoma Sami bantraininze ennyo mu bya planning nebya entambula zeggaali z'emyukka era wano ntera okugamba abantu nti nzomu ku batono abayinza okweyita ba leerwe experts mu ggwanga muno okumanya operations za leerwe planning ya leerwe ne transport engeri gye birina okutambuzwa obukugu mbulina bungi nnyo mu nsonga ezo. So ne nsoma nenkola paka omwaka gwa 1998 wenyingira feeza endala ey'obufuzi nva mu bwa yuusi nyingira mu politics ow'abakulu olwo tuteekawo okulonda okw'abantu bonna n'okgenda mu kansi ngaolina okulonda okw'abantu bonna zijukira nalina okukola nalina okukola decision oba okusalawo okw'ekika ekyawaggulu nali ntandise okukola masita yange endala Makerere University nga ndi mu semester esooka naate nga okulonda okwesimbawo kutuuse neŋŋenda ewa profesa Dumboyo ne mugamba nti nsonyiwa ŋŋenda kunjagala deediya kangende neesimbewo bwe naamala okuyitamu ndikolaki
bidida professor Duba nekyamukola bulungi naye taina kyakunkola yali musajja mukulu naina okugenda nerere baali bamaze necheke bagenda giwandika yokunsasulira omwaka mulamba nembagamba amusooke mulindeko ngolo tebatugaana ngoyinza okubeera mu politics ku level naye nosigala ngaokola mu kitongole kya gavumenti nakwenza obutwali tukyali movement political system so nidesimbawo okukiikirira lubaga 2 electoral area era nesimbawo ne mukadde wange bunkeddeko n'abalala abawadde abatwali abantu nga bataano naye bunkeddeko yalisinga okuba ow'amaanyi yali deputy kago netwesimbawo nakuweza lubiri gwali naye ayingidde mu byobufuzi by'e Kampala yesimbye kuba mmeeya neyiga ne mukadde waffe Sebaggala nesinga nesimbye kubwa kansala saali kuba mmeeya nempita nempangula kalu nenkawangula otandika okitegeera nti abantu bakwagala yes tenenkawangulya ddala bulungi nnyo nenyingira kanso bwenyingira kanso nkyasooka ne bamufuula chairman wa finance committee akulira ebyensimbi mu kanso of course ekyo nakitwala one nga nkimanyi kitegeeza nkinako obukenkufu ate ne mu kanso ezemabega nalinga nnyo kukakiiko ak'ebyensimbi so tekyali kipya ne bampa obuku era nabubeererako ddala paka lwe nava mu kanso naye era kuolwo nesimbawo kuba chairman bwa movement obwa Kampala district era nabwo nembuwangula mu 98 kati awo politics natwala direction endala tukatuuka mu mwezi gwa November omukulu nannonda okubeera RDC we Busia ha wonna waliwo akati abakakotalabanga waliwo okusalawo okutaali kwangu ngende e Busia sigale mulerwe mutuufu ekikulu kyali nti nali nfuna sente nyingi mulerwe okusinga omusaala gwa RDC gwe nali ngenda okufuna ngate ekyo nkimanyi bulungi kubanga chairman wa movement nalinga nkola nga ofiisi zange ziri wali ewa RDC nga mmanyi mukama wange RDC sente zaafuna nga mmanyi okusomoozebwa kwebayitamu olumu mu mirimu gyabwe nga neri mulebe mmanyi kyenaliko kubanga ennaku ezo zo nali ndi project coordinator wa transport rehabilitation project ya World Bank mulerwe ngaate nze era nkulira planning mulerwe so ng'omulimu gunyuma ng'omuvubuka omuto gwe mulimu ogwali kusaanira saawa ezo nina emmotoka nnungi motoka bampa mpya ofiisi nnungi buli kimu bwe bamu World Bank project waliwoga nti kino tekiriiwo kyonna ekiba makubwa amatuufu ng'okyagala kibaawo kuba sente zibaawo weziri so omulimu nga gunyuma bulungi n'embeera awo neneebuuza ku bakulu omukulu we nasooka okwebuuzaako yaŋŋamba nze bw'oba okomako okunneebuuza tewebuuza ku mulala an appointment president yagikuwadde njagala enkyanzireyo okuwulira ng'oli Busia nengenda ba mukama wange managing director engineer mulungi ne mugamba nti yantunuulira engineer mulungi akyalo yantunuulira bw'ati nga tantegeera naŋŋamba kiki tigenda kubwa RDC naŋŋamba yesi nakiwulire naye nali neŋŋamba nti ojja kgenda obagambe naye omukulu yategedde nti obadde olina omulimu ogufaanana bwe guti neŋŋamba tefe oliye pulezidenti w'eggwanga atayinza kubanga takimanyi so naye ng'omukulu oli amagezi ge yampa mukulu nnyo mu ggwanga muno saddamu kintu kyonna nenteeka mu resignation letter yange olwo omukyala famire agamba tugende famire waeri okusomezebwa kunene era naye yaŋŋamba naye tukoze tutya definitely fenna fenna okimanyi bwe tuba tukola emirimu tuba ne mortgages tuba ne loans gundi ezo amabanja getuyitaga personal loans bazisala ku musaala gwe okusinziira ku bunene bwagwo olumu twagenda netukituulamu nga tulaba nti omusaala gwe nali ŋŋenda okufuna bwe baali gututte nga twalibaddenga tetusigazaawo nakijja kutulabirira nga twalina okusasula personal loan eyo naye nalina okusalawo ne ŋŋenda e Busia nentuuka mu ofiisi ne bampa emmotoka okusuna emmotoka gye nalekawo okufuna gye bampa ebintu ebyali byangu naye ffe kyetugamba tetuli ba carrierist nga politics amuyingiramu kunoonya mirimu neŋŋamba omukulu obandabyemu obwesige ku myaka gino gye nnina myaka 36 ampadde owa fuulu RDC era ebiro ebyo nze nali ndoza RDC asembayo buto yali fuulu RDC asembayo buto nali nze kubanga mikwano gyange kati mukama wange nga tumwebaza naye bamulonda ku kiseera ekyo naye yali deputy RDC so neŋŋenda
Ndina nikokola. Office temuli kapeti, office temuli ki office. Ndina nikokola. Oluva nyuma nafuna omukisa n'ensinkana mukama wange ne mbulira obuzibu nalina. Nansalira amagezi. Nenga wayiseewo emyezi ndoza nga mukaaga. Nansalira amagezi nemba nasigala sinyigiribwa nnyo n'entambulirao naye nga nali mmaze disizoni okugikola namugamba bugambi nti sebo weebale kino kyewampa naye ebigambo bitambula bwe biti ne bansalira amagezi nemba nti ntereera bulungi naye nga ebigambo tebyali byangu okukola disizoni eyo naye nga twalina okugikola okukolera eggwanga lyaffe n'empeereza ebusia bulungi. Waitawo ebbanga ttono nnyo omuntu ate era eyali yeesimbyewo ewaffe kasande eyo naye n'afuna omulimu African Union. Ogenda okulaba ng'ewammwe tesigadde muntu? Nga teri, n'agamba nti ye arizayini nze, so bw'orizayininga balina okuteekawo by election. Yalangirira mwezi ng'ogw'omusanvu 2022 gw'omunaana awo. Nalangirira not officially naye nekitegeera ntajja kudda nengenda nembuulira abakulu mu gavumenti nembaga nti eriyo ewaffe gye banzaala saabaga nti ngenda nakwesimba nagamba nalisabye munzikirize ngene nesimbewo. Jukira mu mwaka gw'2021 nali ngenda kwesimba mu lubaga north era nali nyinja kuwangula tekyaliko na question. Naye mukadde wange omu gwe bayita Tom Kayongo naye ng'ayagala okwesimbawo ng'ate ereda kunze yali mu lutalo yali mu lwanyi historical newabawo okusika omuguwaawo twali tunatuuka nagenda kwerangira ddala nti twesimbyewo ne batubuulira ani aviiramu ani anaaviiramu ani nze nensalawo newatalina kusika mugwa naye nga nti no mukadde wange bw'aba agaanye okuvaamu nze nvuddemu ekintu ekyo kyali recorded ku fayiro yange ndowooza mu byobufuzi. Wamma tuwummulamu kubanga twagala tunyonyola ababaka abamu twalabanga ne iPad tebamanyi we bazikwata yadde ozikyusa tukomawo tova ku Bukedde TV1.